Ebogo muri yeyongedde mu kunoonya akalulu k'abayizi ku ssomero lya Ndejje Quality ekitiko Mutungo ku lw'Entebbe. Kidiidi abazadde okuvaayo ne beeyunga butereevu mu kunoonyeza abaana baabwe akalulu wakati mu kuwaga. Abayizi bwe basoose kuyisa bivulo okwetooloola essomero n'ebitundu ebiriraanyeewo wakati ng'akadodi kakubibwa n'okuwanika ebipande byabwe. Batuuse ku ssomero, ebbinu lyeyongedde mu bayizi wakati mu kusindogoma kw'endongo n'ababodaboda ababadde babonga pikipiki zaabwe. Oluvannyuma balinnye ku kituuti buli omu okusinziira ku kifo ky'avuganya ne beeyogerako n'okwogera ebibagenda okukola singa bassibwamu obwesige nga basuubiza bannaabwe eggulu n'ensi. Omutandisi w'essomero lino Sulaiman Nuwagaba Romusha n'asabye abazadde bulijjo okukkiriza abayizi okwenyigira mu bukulembeze. Neffe mu bitone bye tugatta ku mwana n'obukulembeze bwennyini nnyini tugenda training omwana waffe kutabayinza okulembera banne butabanaabeera mu nsi ne banne gye bujja insha Allah. Agamba kino kibawo obuvumu n'okuyiga okwogera mu bantu yonna gye balaga. Ffe omulamwa gwaffe tugaa twagala tutendeko omwana abeere ekyo ky'alina okubeera mu gye bujja. Era tusuubira nti mu Ndejje Quality School muno mulimu bapurezidenti b'enkya, bakansala b'enkya, baminisita b'enkya, ba MP b'enkya, badokita b'enkya, bashekhe b'enkya. Sara Nuwagaba n'abazadde ababaddewo baliko bye boogedde ku nsonga y'abayise okuvuganya. Kino kigenda kusomesa abaana okubeera nga basobola okwetengerera mu nsi, okubeera nga basobola okwerwanako nga bo, n'okubeera nga basobola okweyogerera ng'abantu. Mmanyi kati omwana wange naye atandise okulaba eby'omu maaso. Abaana tubaweera ddala amaanyi, tubasapootingira ddala kubanga era kino kitandikira wansi. Okulonda kuno kwakubeerawo ku lwokutaano olwa wiiki eno. Kampeeni ziri furi nnyo, temuli kugabira bantu switi, temuli kubraibinga bantu, ekyo tekirimu. Naye twagala omwana yeetengerere abantu bamulonde olw'obusobozi bwe so si lwakuba nti abaguliridde. Oluvannyuma abayizi nga bakulembeddwa bbaasi y'essomero bazzeemu okuyisa ebivulo wakati mu kusaakaanya. William Buyondo yakusakidde ekkulire lino ku Rabukede TV.